number one. Phew. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Okay, Joseph Viveko. Viveko. Bakolidde wodda. Jen Nampala yabalidde wodda. Banaye mu nsonyi nkereye leero bibadde bintwala ntuuse salamu alaikum. Ya mu nsonyiwe leero binnemye bannaye. Kale tugenda kutandika mbalaba ninako abantu nga 45 kitegeeza oshare nina okubanga nina 45 already tutuusa mu 50. Aha kyekyo wano ku share wansi sinnabakulabako essaawa eŋŋaanye leero bannange munyongeremu kaawo ka share leero kiŋŋaanye. Okay. Tugende neeruwa. Leero mundaba nzize nziruka n'akashayino kaakano kakyandiko. Obudde obunkutte. Musharinge bannaye ku video nsanyusa okubalaba leero bibadde bintwala olugave nasifu. Nasifu nno. Olabika oba top fan ngenda bukuwa. Ne Joseph wadde leero bakusoose. Nsanyusa nnyo okubalaba naye musharinze ka video kaffe kubanga nze ngenda kusumulula obudde bwatukutte dda bannange ani asharinga awo gwempulidde. Nina kati okubanga shares mpezezza 10 leero wenviirako kyekitone nnyo kyembaagala mu buli omu ampeeyo shares awo nga 5 kasikume. Tutandike mangu leero tugenda kubeera ku speed ya yirigiri obudde bwatukutte dda. Emirimu gyammwe bannange gye ginzunza mwe bakama bange nga mbaweereza. Nsanyusa nnyo okubalaba kansubire ka weekend kalungi. Haji Yasin Bakaluba from Bakaluba Property Services. One of your own. Eyewaayo okubazimbira mukkirize mugaane come rain come shine. Mwebale nnyo mwenna abasharinze. Nja kuddayo mbacekinge ndaba abanjagaliza ndabe naabo. Prince Shaki Viveko top fan wawa nakakula bulabi sebo tonna qualifyinga tuyingidde 10 nga tetunayingira 10 sitandika tuyingidde 10 bannaye musharinze tutandike nga nsanyuse nnyo okubalaba leero bintutte nsanyuse nnyo okubalaba ssebo ne bannyabo ku weekend amannya Haji Yasin Bakaluba CEO wamu wano ku Bakaluba Property Services nga sikoma kati kubazimbiramu abali ebweru wabula kaakati ate nakijanjawazizza nga ntandise n'okubali ow'emyoyo. Waliwo omwami yabadde ngamba nti I'm bullying people into coming back home, investing back home. I think walaikum salam. Asala bobo tuuse kati tusimbule lake wanda bwobanga wooli omukyala with the nice coats n'amayumba tusimbule. Nangamba nti I'm bullying people into coming back home. Bannange obulinga otyo omuntu okudde ewaabwe. Nze nabagambe I'm not sending out contradictory stories, contradictory messages. Ate ngamba abantu nti no mukomewe ate the other time mbagambe nti mufune mortgages mubeere Bulaaya. I have to have my brand. Bwe oyagala abantu basigale ebweru baleke basigaleyo. Nze ekyange nina calling yange endala gye nsharinga n'abantu abaagala mwekolemu omulimu tudde. Abatayagala nakyo si kibi, buli omu alina calling ye. Olunaku olwaleero nabagamba tugenda kwogera ku kye twaliise going an extra mile. Yes. Kabajja isa going an extra mile. Mwekyo mwe tugenda okuyitiramu ko kye tugenda okuyita financial literacy.
ebintu bya ssente bino tubitegeera tutya ebintu bya ssente bino tubitegeera tutya nga sinnatekeera Lucky Wanda ngenda kucekinga ndaba akantu kange okasharinze emirundi emeka mwenna ngenda bacekinga mbakooyo okubeera wano nga munfunamu nga temwagala kutambuza peegi yange n'emyaka gijo bannange kana akawalaata tekazze buzze emyaka gyejo mu mwezi gumu in fact in 3 weeks ngenda kuweza emyaka 40 sikuze nkaddiye era bwe munaalaba weekend nga nabagaye sigenda kudda ngenda kusooka mpumulemuuko ngenda mu birthday time yange ngenda kubaawo nnyingidde August antandise kwetegeka emyaka 4 okugiyingira from busiraamu tuba tumanyi nti omuntu amaze okukula kati atandise okukka wansi kati maze okukula ngenda kutandika kadi wabo ntandise okufa ni myaka gyange gya balance ndi mu kweyagala nkeerera ku budde bwange mukama bwansaasira n'enkolamu awo exercise ndya kyenjagala obulamu ku tamuzi zange sikyalina bingi nnyo byenjagala kale tugenda kutandikirawo tugende mu maaso nabagambye nti kano ka financial independence oba financial literacy okukayingiramu ngenda kusooka kwogerako kukoonako kantu katono nnyo keka akantu ka stress akatukuba ffenna abantu abali ebweru omanyi nze nina stories zange zendireetinga n'abantu wano naye abantu bagenda ne bankubira essimu okuva e Bulaaya kuva wonna buli omu wasinzidde ne tubaako bye tunyumya buli lwe mbaako ekintu kyempiikinga mubamu ekintu ekinkoonako ne ŋŋamba bwe naaba nina omulamwa gwange gwendeese nja kusooka nkyogereko katonotono nfunye abantu ndowooza nga 2-3 this week honestly ne tuva mu bino ebyaffe ebya business I just had to speak to them nga balina ekintu balina depression naye bannaye I suffered with stress depression nga ndi ebweru to the fact nti natuuka ekiseera nga njagala nga obwagazi bwange buli mu kuddaka we waali eddagala lyange naye ebintu ebimu bye ŋŋenze nga analyzinga kiri nti abantu tugenda ne tugenda e Bulaaya nga tulina essuubi lyaffe tulina amaanyi ebigendererwa byaffe byakuba bagagga tho namala okulaba nti ffenna abantu ababeera ebweru actually bye twagala tebiri defined bulungi tebiri we are just working for the sake of working so after doing it for some time nga tetulina program eri laid out properly nti nno tugenda kuva wano tugende Shafa Kisenyongo I'm enjoying my future a future tewali agigamba ng'ogituuseemu gwe mwennyini nnyini gw'olina okugisalawo nti yeene yange nagisazeewo yeeno kyennina kyendyako kaakati tugenda ne tutuuka nga tetulina nnyo bintu bye twalayinga out tetulina program ze twateekawo nti njagala obugagga bwe buti mu bbanga bweriti ŋŋenda and what have you ne tutandika butandisi kukola kakati wakati mu kukola okugenda ku mulimu n'okudda awaka tugenda ne tugifuula routine and when you do something for a long time bw'okola ekintu ng'okiddiŋŋana emirundi egisinga obwongo bukimanyiira kati bwe bukimanyiira waliwo factors nnyingi nnyo ezituyitamu omuntu okoowa ekintu kyonna ky'oddiŋŋana kikutama kibanga bw'onaalaba wava e Kampala oyinza okuvaawo ng'amatooke gakutamye n'otuuka e Bulaaya n'olwawo okugalya ate n'ogamiisinga ng'oyagala okugalya era kitegeeza ne bw'okomawo wano bw'ogalya nnyo for a long time era gamala ne gakutama kati ekintu kyonna kye tulwamu nga tetulina ssuubi lyakulowooza nti no tugenda kukikyusa oba nga tekikyukana kitandika okubowaringa kubanga kiba kifuuse predictable omanye ekigenda okuhappeninga leero n'ekigenda okuhappeninga enkya ate mu bulamu teri kintu kimenya nga kubanga omuntu wali designed okubanga odduka bw'oba mmotoka nga oba designed kuvuga ku speed ya kilometers 100 naye n'obeera mu 10 ng'ovugira ku 10 oba 2 kati ffe abantu abasinga tusomye abantu abamu tulina kati exposure otandika okufiiringa nti omuntu olina bingi nnyo by'osobola okubanga oachivinga nga ggwe
ogenda okulaba nga tolina nnyo omanyi kizibu nnyo omuntu okumanya nti no you have outgrown something ekintu kino kati kitandise okubeera wansiwo abantu tutuuka eyo musoma nnyo abantu mutuuka eyo musoma ikana kachike nkiriya linga ndikiriya abantu kanono si personal effect eno abantu mutuuka eyo mubeera ne exposure ne musoma and what have you notuuka ekiseera nga kumpi buli kimu okimanyi n'okomawo okuwano n'olaba abantu bawano nga balinga tebalina exposure yonna abantu abali e Kampala n'otandika okufiiringa nti you are better you can do better than them naye n'otandika okuddangayo bw'ofiiringa nti no you can do better than them oli nnyonnyonyi n'odda mwaka ku mwaka tolina ky'oyongerako naye abantu b'osanga wano e Kampala obasanga bongeddeko obasanga bongeddeko kkiriza obagaano obasanga beeyongeddeko kati tulina frustration gye tutuukamu first of all we outgrow ebintu bye tuba tukola secondly ne tubanga tetulina way out kati omuntu buli lwobanga tolina way out ya kintu ekyo kyoyagala kukola tulina factors ezitugwako nabagambye owasa yagenda obwomu n'ozaala abaana n'otandika okubaawo nga tomanyi ffenna tubeerayo bane Bulaaya kuffe ffenna abali wano abalaba bantu batono nnyo abasobola okumbuulya nti nze pulaani yange bwe nali nnyo okgenda e Bulaaya yali bweti nali njagala nfuneyo millions 5 nali ngenda kujja wano ntandike hardware ya bukadde 25 10 mbuteeke ku akawunti obutaano mbuguleko akamotoka 10 ndiguleko bupoloti bubiri obwe millions 5 tewali muntu yenna yagenda nga alina plan laid out like that nekitegeeza nti no obadde emyaka 5 oba 10 nyinza okugamba olwaleero nti no wali oleyinzeeko plan efaanana bwetu batono nnyo kufa abali wano kati ndaba tuliko abantu nga 16 abantu abasobola okubanga balina plan laid out bwetu balinga abantu babiri ate nga abantu abo babiri bayinza n'okubanga baakakitandika okay nga baakakitandika kakati n'ogenda first of all tewalina mulamwa wagenda bugenzi kukola ffenna twava buvuno tunoonya bunoonya emirimu naye emirimu to do what kati n'okitandika n'otandika okukola banage sayiko y'okugenda ng'okola omanyi bw'ogwanga ku muntu yenna n'akugamba nva mu maaso ne bw'oba olina amaanyi ag'enkana ki ng'owulira you can handle that person tambula omuntu yenna eyeekyawa omuntu yenna atuuka mu point nga talina kintu kyakuluuzinga aba muntu muzibu nnyo omuntu alina hope aba obulamu bwe butegeerekeka kangezeeko kibalambululya kino mwegendereze nnyo bannabyabufuzi bwe babanga baagala okubaako akacyankalano ke bakola tebagenda Kololo tebagenda Muyenga bajja genda Bwayiise bajja genda Katwe bajja genda mu bifofofo by'omanyi eby'abantu abasemberayo ddala genda South Africa ojja kiraba bwe kinaba kitandika kijja kutandikira Soweto gende Kenya bwe kinaaba kitandika kijja kutandikira waliwo Abusiraamu awo era eyalimu nnyo okuttingana Kibaki we babeera nga balina obutakkaanya kitegeeza nti omuntu atalina nnyo ssuubi mwangu okukozesa omuntu atalina nnyo ssuubi atalina bwongo bwe nga buli fixed nnyo ku kintu can be led anywhere can be used anywhere amawuli wano agataliiko nfufu tegakolera Kololo tegakolera Muyenga gakolera Bwayiise ne gakolere mu bifo byaffe by'otegeera so kikulaga nti nno levels zaffe ez'okutegeera zirina bintu bingi nnyo gye biditamina kibera ye Islamu gye mbadde ngezaako okujjukira so levels zaffe ez'okulowooza zirina bingi nnyo bye biditamininga nze nabasomesa juice about paradigm omuntu ekintu ekikuli mu bwongo
ekyekusike gwe kyotasobola kulaba nti olwaleero ne bwemba nga nzize wano ne mbayigiriza bino ebintu bye mbayigiriza nga ekintu ky'omu bwongo tetunnaba kukibeerako, tetunnaba kukitegeera oba tetunnaba kukivuunika, togenda kusobola kumuvinga anywhere. Tosobola you cannot progress in life more than what you are exposed to. Mu bulamu bw'ensi togenda kugenda kuzimba nnyumba eriko swimming pool olowooze nti nno likyatalinga ennyonyi, olowooze nti ogenda kutandikawo kampani nga tonnaba kubeerako n'abantu babikoze oba nga togobereddeeko bantu bakoze bintu ebyo. It is what you expose yourself to. Kakati ndi wano nammwe olwaleero omuntu azze n'olaba programu yange y'olwaleero ndi ku byakwezimba ndi what have you. Nomala nojja noddako n'ogenda kuyokuwemula novaako n'ogenda mulimu programu nyingi nnyo ze ndaba eziri ku social media kuno. Kati ffe nga bannayuganda ddala ebintu by'obufuzi byatukwata era ne pages eziriko eby'obufuzi zidduka nnyo. Kitegeeza nti okwata obwongo obwo n'otandika okubufiidinga engeri y'akatogo nti abantu balemwa okukwata obwongo bwabwe okubutereeza okusooka okumanya nti nno nvuddewa ndiwo olwaleero ŋŋendawa. Kuba omuntu atamanya buvo bwe tasobola kumanya waali ate tasobola kumanya buddo bwe. Kitegeeza nti buli kyo exposinga tu ogenda okyankalanya obwongo buli ddakiika. Mulimu abantu asobola okutuula n'agamba nti nze olwaleero nkubuulira omuntu kaakati ali seti mu bwongo obwo amaze okutegeera amanya nti nno mu bulamu buno bwe ndi mu life yange kino bwe kiti kye neetaaga okugula ettaka, neetaaga okuzimba ennyumba, neetaaga okuwasa omukyala, neetaaga okutandika family. Ebyo bw'omala okubiseetinga nti nno ye goal ngenda kutandika wali bwe tulaga. Bw'omala okubiseetinga nti goal olina okutandika okunoonya ebintu ebigenda okutuusa ku kino. Wali bwe tusookedde mbagambye bintu bibalumya stress kuba nti nno temulina ndagakubo. You don't have direction. Omuntu okera bukezi kera ku makya ng'oli bweru ng'ogenda kutandika okudda e Kampala. Obaddewo emyezi 8 nga stress ekuluma. The moment wootuukira mu myezi 2 oba 3 oba gumu ng'ogenda kudda e Kampala omaze okugula ticket, you will be amazed obulamu bwo engeri gy'otandika okufiiringa ngo ovudde ku mulimu n'ogenda n'ogulayo t-shirt 2 n'ogenda n'ogulayo engatto. Kitegeeza nti olina ekiruubirirwa kati exciting obulamu bwo. Kati otandise okupulaninga ngenda Kampala njagendako ewasenga gundi n'obakubirako bannaye kino mukitereeze. Ani agamba nti volume eri low naye mumpulya bulungi. Okay. N'otandika Michael mugagga nsanyuse nnyo okulaba obedda sinnakulaba. N'otandika okugenda nga osetinga ebintu ebyo. Buli bw'oba nga otandika okirowoozaako ogenda okulaba nga levels eza depression oba stress zitandika okukka. Kitegeeza nti nno olina ekigendererwa mu bulamu bwo ku ddakiika eyo. Era otandise okugenda nga okikolako ogenda nga okituukirira. Olaba obwongo bwe butereera. Kitegeeza nti stress eri ebadde ekukuba kuba ogetinga mu bulamu obubeera so boring. Obulamu nga tewaliiwo kikyukawo, obulamu nga tolina kigendererwa, n'otandika okubeera nga oli confused all the time. Mulimu abantu kati abali confused nga stress ebaluma lwa nsonga nti no balina ebintu 2 ku 2 oba 3 nga tebannaba kusalawo. Ng'ekyo kyokka kibabunyabunya obwongo. Eyo nayo stress ekireeta. Kakati omuntu yenna eyasetinga goals ze kyebava baga nti omuntu akola ennyo, omuntu alina ekigendererwa nga bana abasajja bemulaba bannabyabufuzi and what have you. Oyinza n'okubalaba bayida we nga bakadde naye nga buli lunaku bakola. Monday to Sunday. Lwansonga nti mu bwongo bwabwe balina ekintu kye basetinga mu balina mission on a daily. Tulina keeping a security wetu, tulina keeping a revenue wetu, tulina
olw'ensonga nti no obwongo bwabwe bubeera bukola buli ddakiika tebalina budde bulwala tebalina budde bubeera okwekubagiza obwongo bwabwe buba bulina ekintu ekibu exciting kati ekigambo kya boredom okwebuwa ekikuleeta ekiyongobero buli lw'obeera awo otandika okulowooza tomanyi nkyagenda kubeera atya kyekisookera ddala ekyokubiri mubemu ekiseera eky'okwawutgrowing ekintu bannange bw'otandika okgenda n'ova wano n'ogenda mu nsi yonna gy'olimu nga oyera ng'oyera kayungu ovudde eno nga oba ovuga booda obeera satisfied naye gy'okoma okubeerayo n'olinnya ne ku nnyonyi n'okomawo eka e Kampala n'olaba nga luli gwe baali batasembeza ku luwombo kati bakusembeza ku mukolo gwe baali batayogerako kati batandise okwongerako naawe olina mu buntu engeri gy'otandika okwefiiringa nti klasi ye erinnye naawe bw'otandika okuddayo e Bulaaya n'oddayo ate n'oddamu era ng'okyayera bwezi ng'okanya kwera bwezi olina ekintu ekitandika okukosa obuwa mu bwongo kuba obwongo buba bwakusukumidde dde obusimu nti naa kati Haji oli more than that so some of you have already outgrown chiche mwali mukola nga mwagenda eyo luli kyali kiba exciting kubanga goals zammwe n'endaba gye mwali mwerabamu ku ddakiika eyo mwali ebintu ebyo bye yali klasi yammwe kati klasi yammwe yali nnyadda owulira olina bingi nnyo by'osobola okukola wano e Kampala owulira olina bw'olaba wano ng'obasinza amagezi nga naye bali bulungi okusinga yeyo stress ekuluma abaana mwabaleka wano bato bammwe be mwaweereranga bwe mwakola ki kati olwaleero balina investments wano nnyingi e Kampala ogenda okudda nali kiise nti oba fitina kuba kankyogere isoke kuba kya buntu n'ojja n'okwatibwamu akasajja ku mutima sijja kukitirira kubanga it's normal okay it's normal kati omuntu ogenda n'otuuka ano abaana ogenda okubalaba nga bayitawo ate n'oddayo n'otandika okuwalirira ennyo osobole okukikola kati ezo zonna factors zigenza zitusumbuwa kyova olaba bannange bwe mbeera wano mbeesibako nnyo nti nno mukole ebintu mu budde bwabyo buli lw'otakola kintu mu budde bwakyo ebyo byonna ebintu bigenda kukusumbuwa omuntu bw'otuuka ng'oli mu myaka 2 tandika okugezaako nnyo okukola ebintu eby'omu myaka 3 in that buli stage gy'otuukako mu bulamu bwo tobeera late bonna abaana abali kuno mulabye bawala bannammwe ababadde eno nga bakuba ebidongo mu myaka 2 and what have you ne baagala okumala okwolesa nti balungi and what have you time etuuka ggwe nga bakuyita fala n'osetolinga n'ozaala abaana bwandyoke n'okukula bakuze ne batuuka mu myaka 3 ng'ate ababiri bayingiddewo kati bo balina okuvaako ku stage n'atandika okutunuulira ng'akutunuulira bulala n'atandika okubuukirawo buli musajja agenda n'ono kati alina kwagala musajja wa myaka 4 omusajja w'emyaka 4 ajja ne history kwega n'abeera ng'alina obuzibu bw'alimu omuntu oyo obuzibu ebiseera ebisinga bw'aba afuna aba teyakolera bintu bituufu mu budde butuufu omuntu yenna yeetegeka amangu n'atandika okukolera ebintu ng'abikolera mu budde kitegeeza nti obulamu bumwanguyira bw'ozaala abaana omanyi kale buli omu kino it might be contentious buli omu yamanyi bw'atwala ekikye ku lwenze nalyagadde oba omwana ng'azaale ng'ali myaka nga 25 plus naye nze na muwala wange my first born namuzaala ndi nyingira just 20 kangambe 20 but olwaleero in 3 weeks ngenda kuyingira 40 but she is turning 20 tutuula ne tunyumya ng'olabira ddala ndina muntu mukulu munnange machazi bannange gye babeererangawo nga nze ever I've been a family man ndi muntu wa kutuula waka I'm just old school naye ntuula n'abaana bange oli wasanga tasobola kubampa nti nze mbazaala bantu bakulu tutulya ddala ne tunyumya emboozi ate bannange be nasoma nabo mukyalimu kati be tukyagendera ne mu meeting ez'embaga nabo kati nga bakalowooza bulowooza okukola ki kukutuula gwe twala eri nga bo balowooza bulowooza kukola ki okusetolinga right now so it doesn't hurt omuntu bw'otandika okukola ebintu mu butuufu bwabyo circumstances tezisobola kubeera right omuntu gw'alina okusalawo nti nno
kino kye kigenda okunfitting. Omanyi ekiremesezza abantu okukola ebintu ebisinga baagala proof before kutandika ekintu. Abantu balina nnyo idea eya sikisobola kikola. By the way, ekintu ekyo ky'abantu abalemwa. Nze bwe natuuka e Bulaaya, mukyala wange nga tugenda okuzaala omwana asooka. Mu gurupu y'abantu be twatambuliramu baŋŋambanga nnyo, oyo azadde omwana amumanyi, omwana ali expensive, omanyi bbeeyi ya pampa and what have you. Twali bato. Ne batutiisa to the point nti nga contemplating we have bought this child and what have you. Naye ne ŋŋamba nsobola okugenda ali ku security yange n'enkola, baali bansasula £4.10. Akazigo ke nali nsulamu kaali ka £215. Bansobola okukasasula. Naye ngambadde e Kampala nga waliwo abantu abannaku ennyo okunsinga nga batandika families zaabwe. Ne ngamba why the heck? Kati nalina pressure y'abantu abaali bandaze nti nno kye nali nkoze kyali kibi nnyo. Nengamba no. Sigenda, I'm going to have my child. Ngenda mulabira. I think I can survive. Ne kwali kutiisa kw'abantu ate abantu abaali banjagala mu butuufu bw'okunjagala, but they saw me as making a mistake. Nkiyingiramu nga nkyagala ne nwana kyenkiri kye mbadde mbagamba nti nali muto naye ng'abantu bantiisizza naye nenkikiririzaamu kubanga ntunulira bamaama baffe batunyumizanga emboozi simanyi bafumbirwa myaka 16 ne nga ngenda kutoba. Today when I look nentunuulira abaana bange nga bakulu okubanga ewaffe kati nze ewa mamange nze mu Galanda. Ate omanyi mu Galanda eva tokula bakulabanga kayasiini akato. Kati nga ndeeta omwana nga mubalaga atagenda ku university. Nengamba bwe nzijukiramu amaloboozi g'abantu bali singa nabagoberera. Senga omwana wange ono taliiwo. Naye nagenda na kye nayagala ne mmanya nti kyali kizibu ne mmanya nti ngenda nakyo. So abantu abasinga tebekkiririzaamu. Thank you very much. Tebekkiririzaamu. Ate minzaani eno ebeerako ebintu bibiri. Waliwo ignorance n'okubeera ng'oli knowledgeable. Abantu bonna batya okukola ebintu byonna, naye ekintu ekireetera omuntu okutya okukola ekintu, it is ignorance. It is ignorance. Omuntu yenna olunaku lw'olimanya lwaki otya ekintu butamanya, olunaku lw'olikeera ku makya n'ogamba nti kansome kwate wano olupapula lwange nteeke wano ekintu. Fear is caused by ignorance. Oli bweru olwaleero gamba nadde e Kampala naakolayo ki ngenda kutandika ntya. No. Buli kimu kiso olunaku lw'olituula ku makya n'ogamba nti nno ngenda kutandika okugamba nti nno ngenda kulayinga out plan. Plan ngisome omwaka mulamba. Otandika ogirowoozaako by heart. By heart nga togibuulira muntu wabula nga weebuuza ku muntu gw'omaze, kubanga njagala nnyo bannange mu bulamu bw'ensi check your references. Togamba nga nti nno ngenda kwebuuza ku muntu. Omanyi abantu muwandiika wansi ebirooto byammwe ne mutandika okubuuza abantu abakyamu. Kati olwaleero mugenda ne munkubira amasimu, oli naakuganga alina ekintu kyayagala ekiri development kyayagala atandikewo. Nadda ate nambulya simanyi nayogedde ne gundi. Nuga kati ono omuntu agenda kweyamba atya? How are you going to help yourself? First of all, how can you ask obuyambi okuva eri omuntu who has had job security for all of their lives? Omuntu yava ku makya n'agenda ku makya emyaka 12 agimaze akola mu revenue. Tatekinganga nako chance yonna from university yafuna omulimu. Omuntu yabeera musomesa ebbanga. How can you ask someone like that about okugaggawala? What do they know? Kobenga oli mu revenue ng'olina ssente, bw'obanga wagenda n'ofuna job security, you don't qualify to give anyone amagezi agakwatagana ku bugagga.
kubanga okyakola. You have never taken chances. You have never. Oyinza okumanya nti nno olyati ffenna abali mu revenue tumanye enkola gye bakola mu ssente zaabwe. So check your references obuuzaani si lwakuba yabasinga mu kika kyammwe obugagga naye gwe tuula naawe otegeera omuntu ono akola atya ssente ze. Bamusasula obukadde bubiri but we all know what goes on mu office zaabwe. Tobuuza bantu bafaanana bwe batyo. Wakeera ku makya olina taatawo yagenda mu baasi za UTC mwe yakolera ebbanga lye lyonna. Olwaleero ogenze ofunyeyo akalimuko e London oba mu America oba wonna wooli mu Saudi otandise okuleeta omubuuza ebikwatagana ku business. Honestly kikyagenda okugamba apart from pay your bills beerawo ki playing safe kikyagenda okugamba yabavu be bawa plan okitegeera kikyagenda okugamba ate ng'obugagga buli mu mbeera yonna bulina kube bannaye mbabuulira obugagga bw'abantu abateekinga chances. So olwaleero tuzze wano ku expressinga bizibu byaffe expressinga views zaffe kiki twagala kiki tusuubira okukola. Abantu abasinga you are just suppressing. Nze guno omukutu nga bateekeddewo let us express ebibaluma biri nti nno mubisirikidde. We are here to express. Bwona expressinga ogenda kufunamu. So njagala obwongo nga tugenda ku finance kakati okukayingiriramu osooka omala okubuggulawo omanye nti nno bwe nkuwa ekikopo kya caayi olwaleero ne nkubuuza nti ne singa nkwata caayi oyo ne musuulamu sukaali kiki ensuubira okufunamu? Kimbuulire naye mwennyini ky'osuubiramu definitely okufunamu osuubira kufunamu kiwoomerera. Kakati obwongo bwo kuva luli kye mbagamba nti bantu mmwe mu protecting obwongo bwammwe kuba kaakati eyo gye tulaga bwongo. Protect your brain. Bw'oba ng'ojja ng'olaba programs ezifaanana bwe ziti first of all understand stage gy'oliko mu bulamu bwo. Okay? Bw'ona ategeera stage gy'oliko mu bulamu bwo kitegeeza ojja kusobola okweyamba nti olwaleero ebinnuma kuba nti nno ndi ku kyeyo njagala kuddayo ka tandika okunoonya amagezi buli lunaku buli ddakiika kuddaka. Don't confuse your brain. Don't confuse your brain. Mubeera wano ne mutandika okulaba Haji kyayogedde. Olaba Haji kyayogedde wano n'omala ate n'ogenda n'owuliriza ekintu ekirala ekitazimba kikyofeedinga obwongo obwo olwaleero. Ekintu ekyo nga sinnaba kutandika kyova olaba nze bannange natandika kamera yange ekyankalanyeemu nga ndabye kwendi bannange mumbuulira embizi zinzigweddeko mumbuulira kuba ndaba wano ka wifi kange kalinga akavuddeko. Mumbuulira mundaba bulungi? Okay, ndoze tulabika tuli bulungi. Yes. So munsi kyenjagala mumanye nti obudde bwonna ogenda bw'onaafuna ebirooto byo ng'obitandiseeko ng'ogenda kubiruubirira ng'obitandisa obigoba ogenda kudisappointinga abantu bo. Abantu abo b'ogenda okudisappointinga ogenda badisappointinga lwa nsonga nti bo destiny yaabwe gye bakusongamu ndala nnyo okusinziira ku ekyo kikyoyagala ggwe. Kyoyagala ggwe nga ggwe ng'omuntu. Bino ebintu nze bye ntandika wano okubasomesa olwaleero. Robert yakyogera ono wa Rich Dad Poor Dad nti bye bintu bye batatusomesa mu ssomero. Ate bye bintu bye tulina okweddiŋŋana buli lunaku. Togamba nti nno walabye Haji leero nkubuulira mu programu nja zikolanga programu 10 togenda kufuna mu kyoyiga naye egenda kubeera programu egi gye ngenda okuba wano egenda ekutuuke mu mutima gwo. Ekutuuke mu mutima gwo. Kyova olaba yitiriza bw'oba ng'olina ky'olabye olwaleero wano kyenkugamba. Kiveeko ogende era onoonyeeyo platform endala. Platform endala era ogende
okiwulirizeemuuko kuba nakugambye omuntu togenda ku raisinga higher than what you are exposed to. Togenda ku raisinga higher than what you are exposed to. Bw'obanga oli gy'oli ng'oli mu kiyumba nga ku makya wayogedde ne Saara, ku musanvu n'oyogera ne Amina, ekiro n'oyogera ne Hamza, nga n'enkya ky'ogenda okuddamu okole, nga mwenna mukaaba bali Kampala, mwenna nga mwenyumiza ku by'abaana bammwe bwe mwaleka Kampala, raising above that tegenda kubeerawo. First of all, muli abantu be bamu, is the same routine gye mutambuliramu, tosuubira nti n'olina ky'ogenda okukyukako. Nawe bwe kifaanana ng'omuntu agenda e Bulaaya ng'okeera ku makya n'ogenda n'okola. Bw'ogenda n'okola ng'okomawo n'osasula rent wa paundi 1,200 n'oba ng'olina eza insurance and what have you, building content and what have you, naye ng'ozisala ku 2,500. Omwaka ku mwaka nkukakasa togenda kujja Kampala kugulawo ttaka lya millions 2. Togenda kujja digula okutuusa lw'olikyusa environment yo n'okyusa ne settings zo. Ate kambabuulire obuzibu we buli ffenna ekituzibuwalira kwe kukola ekintu ekitali mu comfort zone yaffe. Nze mbadde wano n'abantu, oli omuntu gw'ogamba nti njagala kuzimbira, njagala kukola kingenda kukola bwenti ne bwenti. Oli okubirivingiramu kirina obuzibu bungi nnyo lwa nsonga nti no mu bwongo kye bamanyi woweereza omuntu e Kampala ssente azikola ki? Azirya. Eyo saagala kuyingirayo nnyo. Naye omuntu kitegeeza nti wali hurt somewhere oganya okumuvinga okukivaako. Fenna we are product of our environment. Obuntu bw'ombwagala nnyo, mbwagala nnyo mukyala gwe weebale nnyo. Kakati olwaliro kyenzize mbayigirizeeko nti olugendo lw'okutandika okwekulaakulanya ffenna amazima amatuufu kiri nti no tutandika tuli dependent ku bantu abalala. Okay? Fenna kye tuluubirira mu bulamu is to be independent. Okay? Nti no omuntu babadde bankozesa, mbadde nkola security yange and what have you, kati njagala kubeera independent. Kye kino kye nazze e Uganda ne ngamba nti no ngenda kutandikawo ka business kange. Now I feel that I'm independent. Naye ate okubeera independent, these are 3 phases. Bino ebintu bisatu njagala mubikutulemu. Waliwo omuntu okubeera dependent. Kuba okyali ku muntu bakulabirira, oba oli ku mulimu okola bakusasula naye oli bw'atakusasula kitegeeza oli bubi, oba bw'akugoba oli bubi, obeera dependent ku muntu oyo. Kati omuntu alina independence ye muntu akozeeko ku bibye, alinawo kaawo ku rentals bwe, asobola n'okukolakolako ka business. Naye ate omuntu okutuuka ku kintu ekiri supreme, omuntu alina okumanya nti alina okubeera interdependent. Okay? Olina okubeera nti weesigama ku bantu abalala. Ekyo nakirabe nabadde nze wano nina ebintu byange bye ntandise okukola, naye nakyetegereza nti bwe mbanga kati nganze omuzimbi, nina okumanya nti nno nina okukolagana ne engineer, nina okukolagana n'akuba pulaani, nina okukolagana n'akola amataka, kuba ebyo n'ebintu mbadde mbyewala ebiseera ebisinga. Naye nagenza okulaba nti bwe mba nina ekigendererwa kye njagala okutuukirako ddala mu bulamu bwange, sisobola kikola nga ndi bwomu. Kuba kitegeeza omuntu ky'anaaba anayagala okumuzimbira ajja kujja nsabe poloti, ajja kunsaba plan and what have you. So that means that nti okukuba higher goal olina okuyiga how to be olina okukolagana n'abantu. Okay? Ebyo nga mmaze okubibasomesa. Ffenna bali wano manyi tusomyeko. Kuba omuntu ali ku Facebook manyi olinako okwerawo watuuka olina kosobola okuwandiikamu kaakerinnya, which is okay. Naye waliwo ebintu formulas 3 zenjagala mumanyi omuntu zalina okugaggawalyamu. Obonna butabo bwange nabusoma dda cash flow quadrant. Waliwo ekisookera ddala. Nakiwandiise is
academics omuntu n'ogenda n'osoma n'ovaayo ng'olina ebitabo byo ekintu ekiddako era Robert yakyogera kwe kubeera ng'oli professional gwe omusawo accountant buli omu nga bw'obamanyi professions ezo bwe zifaanana then ekintu ekisembayo is financial education ebintu bino biri ebintu bisatu njagala obitunuulire omuntu ofuna academics zo n'obeera wano ng'oli muyivu mu mbeera yonna mulimu abantu abagamba nti nno nze nimaze okusoma kati nina okugenda omulimu gwo nga gusobola okwogerera not necessarily nti oli mu professional given profession kati ne mubaamu n'abantu abasomesa ba accountant and what have you naye ekintu ekisembayo era nga gwe bubadde omulama gw'olwaleero it is financial literacy omuntu okuba ekisembayo financial education ekyo bw'oba okirina kitegeeza abantu bano bonna bano abagenda okuddako olina okubakuba kasita otegeera kye bayita finance olina okukuba buli muntu yenna nze nkubuulya nnyinza okugenda ku estate yange nga ninako abapangisa bali 20, and what have you naye bonna bwe njogera nabo nina okuba bwe nfuna omukisa n'ensangawo gwe nsinze ebitabo balina okuba nga baliwo nga babiri ku bapangisa bange era nze ne mu estate yange mukama yansasira n'embeerako e Bulaaya bammanyi nze Yasiini Bakaluba nsangamu bannakirijja nsangamu bamuwanga naye bafuwa oluzungu ne baaji zaabwe zibali wano ku bitogi bw'oyingira weda hello Haji how are you my tap is this ne balukwogererawo ne balukubira nange nenkanyigamu mukama yansasira nalwako e Bulaaya akazungu kange ne kantaasa nenyingirawo naye abantu abo neebuuza kiki ekibankubisa is just financial education nti ebyo omuntu bw'onaaba tonnaba kubiiga ebirala byonna nkukakasa okwotakwotera mu lumonde nze nina mukwano gwange bamwita Daniel oyo azimba ka hotel ako ne ku page yange kwekali kono yali musawo era okumumanya kwange twagula ploti ewantu wali wamu nga yalina okumpa ekyapa we twafuukira ab'omukwano naye ng'alina ka clinic ne tugenda nga twogera n'omwami oyo n'ayingira n'atandika okugula obutaka naye ndowooza era waliwo wano abantu bennawaako okwo ku nnamba ye kuba naye ntera omuba forwardingira n'atandika okugula obutaka bw'agula obutaka sente ne zigenda nga ziwera yalina we yali ateeseka practice kaawe ntinda kati yamenyawo weewe tuzimba wooteeri eyo naye yaŋŋamba Haji nayambala amakooti gano buthamometa bwange nga ntambula nabo for years naye nga ntunda aspirin wa mitwalo 2 gumu kitundu consultation simanyi gumu kitundu and what have you emyaka gyange gyonna the moment I understood the game sente yazikolera emyaka 4-5 bw'otunuulira mugendeko ku page yange Bakaluba property services olabe results zaafunye kuva lwe yatandika okukola ekituufu okubanga agenda n'akola ki n'atunda amataka ago kakati agenda n'agatunda n'afisaawo n'agenda n'agula n'amanya nti nno kakati nsobola n'okugulako ew'omuntu ettaka lya millions 8 ne musasula 2 ne mugaa ngenda zisasula bwe ziti n'entandika okusalaasalamu ate abajja okugula bennyini we bajja okugula ate ngenda n'emmaliza oli like he understood how the game goes. He took a chance n'atandika okukiyingira kati sente zaakola tosobola kuzitegeera professional nasigala kumuyita musawo benali mpeerezaako egundi era mukirawe nateekako Daniel naye era erinnya likyaliko nti musawo kakati gw'olwaleero nga oli mu Buwarabu bakusasula emitwalo 8 buli mwezi gw'oloyo eriki osobola ddala okutuula awo n'ogamba nti target yange kankikole. My target is to make my yearly income,
my annual income to become my monthly income. Osobola okufuna obumalirivu obwo obugamba nti bansasula emitwalo 800 buli mwezi, kitegeeza nti no mwaka ogugwerako kale nfuna obukadde 10 obanga mu emitwalo 4. Nsobola okuteekawo embeera nti nno obukadde obwo nsobola okubukola omwezi. Wekkirize mu ogamenti nsobola obukadde 10. Nze nagenda e Bulaaya nga nnoonya obukadde 3 buli mwaka buli mwezi. Nali nkibaze nti buli lunaku senga afuna emitwalo 10 nga ndi e Uganda kiba kimmala. Nentandika ku project, but along the way n'okumanya nti n'obugagga tebabusonda busonzi, natandika nengenda mu 5 nengenda mu 10 nenyingira 2 na kusoba nga neziyingira otudde na butuuzi ng'oliwo. Naye ng'ezo sente saali ku sente ze baali bansasula mu Bulaaya eza security, wabula nazikozesa nentandika okumanya nti nno omuntu osobola ozipalapalanya bwoti, osobola ozibalansinga bwoti. Kuba omuntu yenna akola sente mu bulamu, banaye mbabuulira omuntu akola sente mu bulamu alina okubanga asalawo. Alina okubanga asalawo kubanga omukisa gujjanga kutiisa. Nga kutiisa. Kati gwe ekikwawula kwagenda okulemwa kugukwata n'ogukkiririzaamu. N'ogukkiririzaamu n'ogustadinga n'ogaana naye ekintu kino ngenda kifiirako. Kati omuntu ali awo olwaleero ayagala kukola bizinesi ezinga 4 5 tasalangawo kikyayagala. Ogenda kigraspinga otya? Yes, webale nnyo Joy. Some people are just trained to be servants. To be servants. Wabaku nze nakugambye mu bulamu bw'ensi togoba kinene nnyo. Goba ekisookera ddala funa eddembe lyo. Funa eddembe lyo naye kiteekeko obudde. Ogambe nti no mu bulamu bwe buti ngenda kubanga nkola kino. Otya, abantu bagenda ne beekwatirawo ne beekuba engalike. Ne beesiba nga baakatandika butandisi. Omuntu ofa otya ku university n'ogenda n'ofuna millions 2. Ku millions 2 n'ogenda n'opangisa ennyumba ya mitwalo 7. N'ogenda n'ofuna financial loan. Eyo ne bagikuweera ku mmotoka yo. Ne bakuwa emmotoka nga buli mwezi bakusalako emitwalo 3. Kitegeeza akakadde wakajjeewo dda. Kati akakadde ako ke wajjeewo dda n'okwata nga buli mwezi onywa amafuta ga mitwalo 35. Kitegeeza nti nno ojjako n'emitwalo 5 ekitono ennyo konaagamba nti nno kateya ndiwe akagenze ku mmotoka. Kati osigaze emitwalo 6. Emitwalo 6 ng'olya. Emitwalo 6 ng'ogiryako. Kakati kitegeeza nti buli lunaku bw'oba olya emitwalo 2 kitegeeza buli mwezi we guggwerako millions 2 ojja kuba tolina. Olina okuba ng'ogenze nako mu mabanja. Kakati abantu batandika okukwata tamale mirundi agiyita arrivalism. Wakava mu bulamu obw'okuba nti n'oyagala okubeerawo n'oyagala otuukire mu bulamu okulaga nti watuuka dda. Yeno difference ekutte abantu abatasomye nnyo okulaba nti nno bakulaakulanye nnyo okusinga abantu abasomye, given the same circumstances when it comes to financial income. Nti bw'oba ofuna obukadde 3 gw'omuntu asomye nnyo atambuliddeeko mu klasi z'abantu abasomye, oyinza okwesanga nga obukadde 3 tolina ky'osobola kubukolamu, naye ate Saalongo eri ku luzzi avuga kiroole bw'aba afuna emitwalo 3 millions 3 asobola okukolamu ebintu binene nnyo okusinga. Kitegeeza omuntu ono omusinga businzi buyigirize bwa mu kibiina, naye tosobola musinza buyigirize bwa ku street. Kisookera ddala society gy'alimu agiblendingamu n'agitegeera n'amanya eby'essente we bitambula. Otya, bw'ova ku university nakugambedde waguze emmotoka. Emmotoka enywa amafuta, watandisa apartment lwansonga nti no wasoma ne Saara, wasoma ne James, mwenna nga bwe mutandika temwagala kuluzinga touch. Mulina okumiitinga ewandege ya buli lwaggulo, mulina okumiitinga ku Javaazi, mulina okubanga muli mu mbeera eyo. Bwe mutamiitinze awo ba boys
wande balina okujjako mu apartment yo. Okay? So ogenze olabye Haji azimbyewo ka apartment awo wekali 7,000 kagadde ka brighteninga bulungi ng'okayingira ng'okwatiddewo sente ezakatandika olwansonga nti you have to keep up with the class. Zonna nga bwe zijja nga zigenda nga bwe zijja zigenda eva gw'omwezi osasulayo gumu kitegeeza nti zijja nga ziyingira nga zifuluma. That is financial illiteracy. Ozikwata bwe zikuyita mu buyisi bw'olaba omuntu bw'anaayiwa amazzi mu kisero. Naye omuntu akugambye nkubuulira lwaki abantu abatasomye ennyo batera okufuna. Abadde ya droppinga senior 2 senior 4. Kitegeeza nti abantu bano abagenda bayitamu abagenda ku university atuuka ekiseera nga takyasobola ku keeping up nabo. Bamuyiseeko bajja mu sekerera teyasoma alina watandika okwerowalinga. Now omuntu oyo singa nkuwabuwi kifaananyi. I'm not against education here. I want people to understand where I'm coming from. Njagala abantu bagezeeko okutegeera kino bona batoli negative nti namu attacking you ojja kutegeera where I'm coming from. Omuntu ono who has got nothing to prove agenda kwata sente zino agende bwayise afuna akazigo ka mitwalaga. Bola baba nena baba batandika emitwalaga ne baba musasula obukadde 2 oba 3 kati tugambe bukadde bwaffe 2 kati awerandiroodiwe emitwala 2. Okay? Omuntu oyo bw'aba alina ekinene nnyo kyafunye omulundi ogusooka kale katugambe nti no ajjeeke ekwemu ekinana gy'asigazza akutteko emu kitundu agiguzeeko ka boda. Kitegeeza asobola okulya ekikomando, asobola okulyawe wa mama nake emmere ye13 omwezi ogwo ne gubanga guggwako. Kitegeeza nti okugenda ku mulimu agendera kabajajike. Tagenda kubeera nga gwe eyagula emmotoka eyajjira mu loan. Expenses ye gye yateeseewo yabadde within his means. Yagendedde ku boda talina gwayagala ku proving at all. Talina amafuta anyoga 5,000 gonyoga gumu kitundu olinako ne loan. How do you expect okuba at the end of the year ng'ogenda kubeera ne results zezimu n'omuntu oyo? Sente zatandika okugenda wano okufissa kitegeeza nti ebwayise wasula asobola okumanya akafute bakaseera kubanga kali Islame. Kitegeeza nti no asobola okukakolobozawo n'afunawo ka poloti ake milioni 3. Gwe kakati ali ku kafe Java tosobola kuba na formula eyo mu bwongo bwo kubanga si eklasi y'abantu b'otambuliramu. Kati akake emitwalo 3 asobola okukagirawo nga kalina mu lutobazi. Nayiwako awo obutakataka n'asetingawo kakisenge ddiiro akazimbisa na bikonwa. Obwongo bwe buli ku origino. Obuntu obwo bw'agenda okubukuba plaster agenda kubuleetinga out emitwalo 10. Okay? Obuntu bubiri. Kati gwe kitegeeza osasula ennyumba ya mitwalo 7 ku mitwalo gye 7 yo already yakusinze dda ya savings dda emitwalo 5. I want you to get this. Yakufunyeeko dda emitwalo 5 kyekisooka. Ekiddako wagenze bakuwadde emmotoka ya loan gwe nawe ali ebulaya we kiti kyeteekemu. Emmotoka ovuga Range Rover ofuna yonna wagisasula oba bakuwa bu high purchase oba osasula okyali ku furniture osasula. Kati nkulaga omuntu ono alina kye bayita financial understanding kyakusinzaako. Already yakukubye dda penalty yakukozeeko dda emitwalo 5. Kakati ogenda kuddayo emmotoka yo buli lunaku onyo omutwalo gumu kitundu ye ali ku bajaji teyagitekingira na loan buli lunaku agisavingako omutwalo. Kitegeeza ne bwaba akola ennaku 5 Monday to Friday ennaku 20 eje emitwalo 20 kati kwa 5 gakwate ogagatte ku mitwalo 5 ejasoose ezo 7. Gwe olina loan bakujjako emitwalo ina liability gagenda buli lunaku. Kitegeeza nti no ku 7 yakutte dda akakadde akateese wali.
yakutedde akakadde yakateese wali steput ali low alina kakati ekigendererwa already yateese nawo okodda ka passive income mu butono bwakako emitwalo 10 gwe ani gwogenda ogamba nti gende bwayise okoloboze wana akantu bwe kati oteekewo nga mugenda kazimbisa millions 5 kuboja class y'abantu gy'otambuliramu you want to impress oyagala batuuke ku bintu nga binene oli si kyayagala kitegeeza nti buli mwaka ono omuntu agenda kuba kusinga millions 12 agenda kuba kusinga millions 12 now because omuntu ono alina abantu beyeekuumiramu abawansi abalina ebizibu wa mama naka wali emmere waliwo aboogerera waliwo abatamiivu singa asigala nga ali put ng'obwongo bwe bukyali kiriya asobola okutegeera ng'alina financial understanding millions 12 kyangu nnyo okusanga mugerwa ayagala okutunda poloti gye yasikira eya millioni 3 ng'agenda gitunda 15 gwe 12 ze yakusinzeeko asobola ziwa gundi namugamba sigala ngo mmanja obusatu ogenda mukwatirawo eyo bw'anaabeera naye okumala emyaka 2-3 ogenda okuddanga ye already alinawo poloti eri mu millions 7 kakati in value negwezo bwe zijja bwe zikuyitamu it's just the goal in life should be being rich, not pretending to be rich. Okitegeeza kati oli omuntu atandise okubeerako ebintu byakola ddala ebiritangible ebintu ebyamakulu agenda kugaggawala ebituufu ebitaliimu kwekoza nze waliwo client yankubiraawo nga ndi wano ekyanja ku makya mugamba ndi mukunywa kya era ovuddewo nampulira nga ntumya Rolex haji ovuddewo kanga nga kugamba yagala okuntwala nti ndi wa kitalo nyamuga no ndi ku site yange waliwo wano omwami waliwo omwami omusoga asika chapati nungi nnyo ndi ekikopo kyange ngenda nakyo cause my goal is to make money. Nali badde sikyavuga kati mmotoka ngenda gye ngenda nembeera mu mayumba g'abantu juzi nasula mu mmotoka wali nti nkyanoonya sente. No, cause I want to have money, not to pretend like I have money. Kati abantu abasinga ekyo kyebayingiramu nga baagala okulaga. Kati abantu abasinga tugenze ebweru. Omuntu agenze ebweru n'otuuka kino si attackinga muntu yenna oba saagala kulemesa muntu yenna ayagala kuzimba makage or anything like that. Naye bw'obanga wagenda e Bulaaya nga bakusasula 2,000 eza paundi eza dola oba olina gy'oli omuntu yenna oli mu Buwarabu bakusasula millions 3. Bw'aba bakusasula millions 3 n'otuuka nga watandikidde ku kyakugamba nti njagala kuzimba nyumba yange ya maka, watandikidde mu mistake. Watandikidde mu liability instead of asset. Okay? Ekintu byembagamba no tewaliwo bipya byonna mu bisomye ku internet mbimanyi. Asset kye kintu ekireeta sente kiyingiza. Bogula akataka ng'omanyi nti ndi katunda is already an asset. Ne bw'oba tokitundidde kitegeeza keeping up with the Jones. Mulirwana yaguze mmotoka and what have you. Nze nali esidinamu awo n'ekinnuma olwaleero ebbanga lyonna nalimalawo nga sivuga mmotoka. Nakoma okuvuga emmotoka in 2005. Nzijukira nali ngenda na Harry eyo nga nina akamotoka kange ka corona kaali ka red. Abaana bange gye baba bazaalirayo they were prematures nga naye nvuga nengenda akamotoka ako nenkababirya ne kafa kuva olwo saddamu kugula mmotoka naye mbaddewo for another 15 years nga nina ekintu ekinnuma abaana bange nabazaala ne bakula nga tebalabye mmotoka do balwadde n'okubira cab and what have you nga naye ku street gye tuliko waliwo mu Nigeria tuli awo mu maaso yasooka n'avuga S-class n'addako n'avuga Brutec ejjeero zino empya
nga waliwo abazi parkinga nako kati ate abanange nga balina obsession n'amamotoka. Naye do you know what it means? Omwana w'okubanga yeegomba ebintu by'abalala nga there's nothing you can do about it. Omanyi mu bulamu bw'oba oyagala okusucceedinga, you have to be able to give yourself orders and obey them. You cannot do that nga to believing nga to manifesting faith nga to chietesemu. It is something, it has to be like a religion. Nga chichuka kubanza kakati ndi Muslimu is not subjected to negotiation. Tetuchi discussing ko wendi kati notuka n'ogamba nti njagala okwachivinga ekintu ekifaanana bwekiti n'ebice ebisobola okinzijako. Nze natunulira ebyo ebintu nga bigenda ku kinzijako. Nengamba sigenda kugula mmotoka, sigenda kujja, sigana balala kukigula, but it is my dream. Oyinza okukigula nga obadde osingako ku income yange. But I was a security guard. I was a security guard nga bwe ntandika okubikola tebisobola in any way kuyamba kirooto kye nali njagala. Mwenna bamanye Bulaya ani atamanyi, mwenna abanda banga mu North London eyo nga nziza okusala idi ani andabanga nzijako nga nvuge emmotoka. Naye nga natula ekiseera neekola balance sheet yange nengamba no wano siitawo. Siitawo sigenda, I'm not going to die a security guard. Omuntu yenna akuwa omulimu, what they do, they switch off your brain. You don't think. Yes, priority matters. Nentuka ekiseera nemmanya nti nonze Haji priority yange njagala kukola real estate Uganda. Kino nze buli 10 kye bansasula nga ndaba mu akasawo ka seminti, ndaba mu erufu ya nyanja, ndaba mu forward ya gundi. Thinking in that way, natandika okulaba ebintu nga bitandise okuhappeninga. By the way, mubali e Bulaya manyine kuno kuliko abantu bange abamanya ati ani atangeya ku family yange Sidinam. Kapeti nkadde bakola bwe bati ani atageya ku baana bange. Allahu Akbar. Naye natuka ekiseera ne bamanya nti my dream is my dream. N'abanda bo olwaleero be batukange Sidinam ne batunulira bwe bati ng'obukabada bugudde ne baga kati omusajja yali e Kampala. Abantu gwe batudde gwe balaba. Twansonga nti nze kye naliko nakiteeka nasoma akatabo ka Rich Dad Poor Dad. Wallahi ne kateeka mu mutima gwange. Nechi muve kubina ebintu ebyokuyitako obuyisi ku information n'okiyitako obuyisi n'ogenda. No, ebintu bino you have to be analytical. Olina okubanga obiyitamu ddala n'obanga tobiyitamu buyisi wabula ng'obitegeera. Nammwe abali wano abalaba olwaleero tosobola kubiyitamu enkya n'obivaako n'obiddamu ng'oli awaganaga n'olowooza nti no you're going to achieve it. You cannot. First of all, olina okubanga buli kaseera okola checks. Kiringo omuntu yenna abeera mu bulamu nga tofuna mutawaana. Omuntu yenna alina amagezi agategeera olina okugaana naye walabika waliwo omutawaana ng'obwongo bwange tebugulaba bulabi. Nawe cross checking. Kakati olwaleero w'oli olina ekintu ky'olina nti njagala kubanga nfuna millions 5 nga ziva mu assets zembankoze. Assets zo tandika okubanga oli ozidefinings ozitegeera. Olina bonds, olina rentals and what have you. Muve ku zino financial institutes mubiveeko ebyo ebyabwe. Aba kye baliko is about taxes. It's about loans and taxes. Njagala to getting original ku ground kubanga ewantu wonne wakyali virgin nga ene Uganda omuntu oba okyalina chances nyingi nyezi kimakinga ng'otandikidde wansi kati nkugamba nti no vano gende eruwero nonye katano ku 10 ake millions 3 ogamba nti oyagala kusula najjeera. You cannot do that right now. You cannot afford. Kiriza wawoli woba otandikira. Omuntu ofunye chance kakati bakusasula millions 10 buli mwezi lwaki otandike ennyumba ey'amaka ye millions 5? Why? Notandika okugitunulira olw'okusonga nti nogenda gimalira mu millions 5 ogamba abantu value yayo ng'eri mu 8. That is a liability. Ne bwe natuuka mu buwumbi 2 ng'ogizaamu buzza tulo terina kyegenda kukuyamba. Hello?
terina kyegenda kuyamba. First understand olulimi olwa ssente. Nina omuvubuka bamuyita Serunjoji yali akola ku Mackenzie nga nkola ku reception emmere nga bagireeta bwe nalaba erinnya Serunjoji ne muyita ne mugamba hello from Uganda Serunjoji Lugave how do you know are you from Uganda ne tutandika okunyumya. Serunjoji na becoming a good friend of mine. Yali mwana bamuzalira eyo. It's a consultancy firm I was working for. Ne tutula ne tunyumya. Serunjoji yajja wano ng'emyaka 3 ne tusinkana ekamo kyao ne mugulya kachayi. Serunjoji nga namugane muri estate ne mulambuza bye nali nkoze. Bwe yatuuka ku maka gange agenda mu nyumba yonna. Nyumba bisenge bimeka ebinabiro 8 swimming pool bichi. Nagenda olwaddako ne tuddamu era ne tunyumya. Nangamba Haji, you know what? Ampita Yasin, you know what? At Mackenzie, we are a consultancy firm. We are paid not to give anything out but advice. Now I'm going to give you this advice and it's for free. Nemugamba, what is it? For you to come and construct a house of more than $1 billion shillings. Nojja nga ogisulamu weeks 2. Noddayo Bulaaya n'osulanga eweeru ng'osula ku kimeeza ngo okuuma. It is the worst. It is very, very laughable for anyone who goes over Chigamba. So did you build it for pleasure? Wajizimbo ojiteke wanongo olabako bulabi? Nanga if I were you, nali kutte nyumba eyo nenjitunda kwembanga sirina assets ndala. Ne bampamu $1 billion shillings or plus. Nengenda nekola rentals. Kuba rentals is $1 billion. Zisobola okuwa obukadde nga 15. Boboze ezimbidde. So that means wali ku kimeeza we nali ntudde nali nkolera millions mmeka. Nali nkolera pound 2,000. So kitegeeza nti singa njitunda rentals zino nenzitekawo netekawo passive income, I can easily go back kuba empapula zange nazirina nenziramu nenkola nendeka zino sente nezisooka za accumulating millions 10 oba 15 buli mwaka. Nemmala emyaka gyange 2 nenkomawo nenzimba ate nyumba yemu ne gye natunda. Obugagga kulaba bintu mu ngeri ya njawulo. Kulaba bintu ngeri ya njawulo. Nze leero family yange badde ku kisaawe nga balinnya bajja. Oli atese TV 2 mu mugugugumu bazikebedde nga zirimo kirana. Hako TV tugenda zisula wana. Muddakiike mune mbakuba like dwachi how hard is it okusitula nojja mu TV emu n'ogiteeka wansi omugugu ne gubanga basobola okugutwala deni emu n'eryonkedde Kampala neddeeka okusinga okuga nti zonna zidde like olinaga nge ekintu okirabanga ekitono naye omuntu tasobola kukirowoozaako immediately. Simanyi oba mukifuna nti like someone can know my instincts zetagisa nnyo omuntu wootuukira ng'ogenda kukuba ekkoona. Ze zitu making naye ng'oli ekibadde ekyangu akizibuwaza. Kati olino waliwo omuntu omu nze ekinyamba banneesoogera mannya gamu. But I share experience okugamba abantu bagezeeko okutegeera. Waliwo omuntu gwe nayogedde naye kambikyuse ngezeeko nnyo okukikyusa. Yabadde yantumye nkola consultancy bino bye munsasula nengenda ne assessinga. Naye yazimbye apartments 2 ziri wansi bwe ziti bakazijjayo balina endala ze bagenda okwongerako. Mukana ngo nansonyi okozesa example no it's okay kuba nakuwadde ku magezi n'abalala kambawe. Naye yakoze apartments zina kubeera 4 ayagala zisituke emyalirire 5 kuba bamusasula. Kati yakazimbako ennyumba 2 ali ku mwaliro ogusooka naye azimbiddewo emyaka 5. Kakati ayagala ayongereko endala 2 then atandika okusitula emyalirire 5. Ne mubuuza kyokola olina emyaka emeka? Nti ngenda myaka 6. Kiri okizimbidde emyaka 5.
Are you constructing for the sake of constructing? Or you are constructing because you have a target, you have a dream, or yagala kulyako ku sente zo? Do you have a target? Ndiye. Kakati bakusasula sente mmeka. Akantu kano wedda kenjagala tusome naye nkatuuseeko obudde bwiza. Ne muka kakati tutandika okukibalamu. Bw'ona atandika okugenda ng'ofiisa pawundi 1,000 zino ennyumba eziddako ogenda osuubira sente zaazo millions 8 ogenda zifunira bbanga ki? Nti myaka 2 fine. Kati emyaka 2 ate oyongere oteekeko waggulu tandika okubalamu emyaliriro 5. Ne mubuuza olowooza olina buwangaazi ki mu nsi? Kitege omuntu ono already alina sente eziyingira era alina n'ekirooto ekirungi naye alakinga mu financial education okubalansinga ebintu okufuna omukugu asobola omuyamba asobola okusalawo mu bwangu. Ekyalisinza obukulu mu byonna zimbako ennyumba 4 ekifo kye wabaddemu kirungi nnyo zisereke nekyawaggulu kive nako don't dream about it zimalirize oziteeke ku kakadde kamu kuba ennyumba zabadde za bisenge 3. That means omwaka egunaggwako emyezi 2 gijjeeko gya muntu atasasudde oba wabaddewo ennyumba ebadde enkalu kitegeeza ogenda kufuna obukadde 40. That is pound nga 8 kolwana n'okulwana okukasevinga. Kitegeeza watandise dde okreatingawo ka passive income kano kagenda kuyamba bona leeta 10,000 lw'obadde ofisa lwali badde oyongera ku kizimbe kyotalyako omwaka oguggwerako ogenda kubaawo ne mu 1,200 1,200 oli mu bukadde 5 n'okusoba kwatagana 8 owezezza 9. That means you can go and buy another piece of land. Lwaki ofiira ku poloti emu? Ne mubuuze ekirala olina yoko bupoloti obulala nti ne mugamba bupoloti obulala lwaki tobukwata n'obutunda? Oh, I'm so sentimental. Ekintu kyange mba nkyagala nnyo njagala nkyekuumirewo kibeerewo. Nze I fell in love with my first car. I fell in love with my first rentals. Nga zitandise okunkolako identity. Omuntu omukozi wa sente taba na sentimentals tozimunyumiza tomunyumiza okasasiro aba anoonya sente ze zikola ebyo byonna by'oyagala. Kwata bupoloti genda obutunde buli bumeka osuubira kati otandise ekyemyaliriro 5 ogenda kimala ddi? Tolina suubiri genda kimala genda bukwate buli bumeka 3 genda obutunde. Obuwagula emyaka 10 emabega kati buli mu millions 3-4 genda obutunde kwata millions 4 zireete jangu omala apartments zino zimbako n'emyaliriro 5 zituuka mu 2 omala otandikirewo okufuna sente zivaamu bw'ogattako n'obutonotono without stress ojja kuddayo buli bupoloti obugule. Ojja kuddayo mwetika emigugu egy'obwereere bannange. Okitegeera buli bupoloti ogenda kudeka kufuuka sentiment obugagga tebabusonda. Hello, obugagga tebabusonda, obugagga bubeera mu kubaza. Yiga kuba nze mulimu wana abantu abatuuse mulimu abantu kati abali e Bulaaya nga bagaggawala dda. Bagaggawala dda. Nze nina muganda wange gwe mmanyi alina ettaka. Ettaka nga bwe ndikwatako bwendi alowooza nti Haji mugagga naye natunuulira ettaka lyalina ne ntunulira byakola e Bulaaya ne ngamba senga nampise buyisi ne tutuula wansi ne tutandika okutematema byasobola okukozesa ettaka eryo. Eryo ettaka osobola oddikozesa ne bw'oba olitunze by'osobola okukyusakyusa mu bw'owa ne Uganda dakiika budakiika ng'ozzeeyo ng'oguze n'ettaka eririfaanana oba n'okwata ne weeyongerako okeewala ne likula nga lino bwe lizze likula. Naye Team Westwood oyo client wange ani amuyise kyengezaako okubalambululira nti bannange muyiga okubanga musalawo financial literacy. Nina akantu ke mbadde njagala okubayigiriza naye obudde bwankutte dda. Abantu abatandika okuprogramminga ekintu ne batamanya nti factors zigenda zituukawo mu bulamu nga tezikyasobozesa. Olwaleero omuntu alina omwana omu nga muwala wa myaka 2 n'akalenzi ka mwaka gumu oba akawala ka myaka 3 n'omwaka gumu. Bw'obanga ogenda osavinga pound 1,500
kitegeeza mu myaka 10 gye bujja oba emyaka 7 ogenda kuba tokyasobola kubanga osevinga ekintu kyekimu. Lwansonga nti nno sente z'ofulumya ku mwana ow'emyaka 3 si gy'ogenda okufulumya ku mwana ow'emyaka 10 oba 15. Nze nagendanga mu £1 ne ngula ka $1 birthday ne bakuba enduulu daddy and what have you and we happy. Olwaliro iPhone 12 bajagala daddy tukulaba okukola you can afford kino bwe kakati awo if I can buy it now alhamdulillah kiyinza okuba ng'enteekateeka nagikola nkisobola naye bw'oba tokikoze bw'oba tokiteeseteese mu bwangu alhamdulillah bw'oba tokiteeseteese mu bwangu ojja kutuuka mu kiseera ekyo nga sente ziri 1000 lw'obadde osevinga tokyasobola kubukola ki kubikwasaganya. Ako sijja kalambulwa bulungi era temujja kategeera naye tudde mu wiiki eddako omulamwa gwaffe guno tujja guddako saawa ewezeemu saawa ya magaribi naluddewo keddakiika zino zenduddewo zennyongeddemuuko omulamwa guno tujja gukomekkereza ndowooza ku Sande eddako kuba waliwo ekinyusi kye mbadde njagala okwoonako naye obudde bwe nakitandika is a long story njagala kubayigiriza bwe bakola ssente twetegeke bannange abadde kuno ng'osharinze ka video kange nkwebazizza nnyo n'akalabye obulabi ng'obadde tongoberera nonneeyungako nkweyanzizza nnyo nnyini ddala. Financial literacy tugenda kugimala next week kubanga omulamwa guno nakirabye nti nno kikulu nnyo. Abantu abasinga ku ffe tulina emikisa n'emikisa tetugisobola bannange nze njogera ne ba clients n'owulira nga omupushinga ddala omuwa ekituufu ekyokukola naye bambi nga tamanyi bumanya. Abantu abamu muzimbye ebintu nga ne mwabizimba kulaga bakika kyammwe nti musobola abamu mwayagala kulaga bakubuko nti nno naye nga ddala tebikuyamba. Like embeera nze gye mbateekamu yakwetegeera nga mmwe mwetegeere nga mmwe bwe batyo bwe bakola ssente nze neetegeera nze bannaye omuntu tandumirako bannange muve kunoonya abantu muve kusanyusa abantu kola ssente bajja kunoonya buli kimu bajja kikubya bw'onaabanga weetegese. Abambuuza consultation yange yakabeeyi mujja kunkubira mwogere naye nze ndi ku origino nsobola okukyalira ku site yo nayo ne tumanya ki ekyokukola mulimu n'abatankozesa naye nga baagala tupulaninge abo bonna mbadde mbakolako kampani yange naguddewo nkolera ddala kino kye natandise kinene ate ngenda kikwasaganya tiimu weeri kuba Kaluba Property Services consultation ngikola. I can visit your site ne tupulaninga kiki tugenda okukolawo mwebale nnyo kuneeyungako ate njisaba mwekuumire wano ate n'emirimu mugimpe. Nze nabagambye ntunda kuzimba wano e Kampala naye okuzimba kwenzimba mmanyi buli omu asobola okuzimba ekyange kijjirako mazima kumpa ssente zo ne zibeerawo nze haji ku byange bye nnina teri muntu akyampa ssente ze ne zinzirusa nti nzibbye la abada kye nnina kimmala kye nkuliddeko ekitono nkikulyako lwakuba mba nkukoledde ate mba nkukoledde ekisaanidde. Until next week mbasaba tuddemu tuwaye tuwone ennaku y'ekyeyo nze nabagambye omulamwa gwange gwa kubazibula maaso mwenna njagala ne bw'onaaba tozze Kampala omanye nti nno olinayo ekintu ekitegerekeka ate wano the place is still virgin wano ekintu kikyali omuntu okyasobola okupenetratinga okusinga eyo gye tuli. Mwebale nnyo neyanziza nnyo neyanzege. Until next week tugenda kubeerawo saawa 11:45 tukamaleyo kano ne busitolo obunyuma ngenda kuba mbubayongeza. Baklanti bange Madam Stella nkutumidde nnyo omukyalo oyo Stella sinabakula wali mpadde ka hai omukyalo oyo twafuukidde ddala ba mukwano gwe naguddeko mu bafere nga bagenda okumubba nnyumba gye bazimbire emyezi bamugambye bakugaba myezi 2 okuyiwa sirabu oli naakusaba ssente eziyiwa sirabu nga zimala ennyumba yonna. Madam Stella wanneesize ennyumba nagizimbye era olwaleero ennyumba yo ndowooza ogirabye ewedde bulungi ku ssente zezimu ze baali bakusabye okuyiwa sirabu na mwenna abampadde emirimu nkola ekikulu mulimu baklayanti bange agikubidde simu tokwata ndi whatever nze nabaga kasita omulimu gugubanga gutambula amwe man of few words bwe kijja ku simu
naye bw'okiŋŋamba mu ddakiika eyo mba nkitegedde kyemmakinga sure nti nkola kubanze njagala nnyo omulimu gwange gube nga gunjogera rather than ebigambo kyenkola kyembalaga musule bulungi until next Sunday saa 11:45. Assalamu alaikum.